Omuyimbi Madina kansimbi amanyiddwa nga Hajati Bibuuza omusasi waffe amusanze mu ddwaliro ekkulu e Mulago gye yatwaliddwa olunaku lw'eggulo ng'ategeeza nti omutwe gwe gusinga okumuluma. Sinsobola kugamba nti kino naye kati mpulira entuulo erimu biisanjala omagulu bagakuba ateega kyamulira. Bibuuza nkati atambulira mu kagaali oluvannyuma lw'okusanyalala amagulu, puleesa yazzeemu okumukuba olunaku lw'eggulo nga takyasobola wadde okuyimirira. Kansime yasooka kukuba puleesa ssabbiiti ewedde n'emuziba omumwa, kyokka nga ne mu kiseera kino ebigambo waliriza biwalirize. Bayimbi mutole sente, mutole sente, mujjanjabe muyimbi munnamwe. Agumiza abawagizi be nti ajja kuba bulungi, kyokka n'asaba bamudduukirire n'obuyambi mu ngeri zaizimu. Mbeere eri waggulu nga sina bwetegeera, mu mutima bakwata mukwate ng'abanyiga bunyizi. Tufuneyo sente katikati batwaleyo. Mwandikwatidde wamu kulaba bannammwe bagenda kumukumu bagenda kumukumu. Abasawo bamukubye n'ebifaananyi okwongera okwekebeja ekimuluma. Kansimba ali mu kasenge namba 4B mu kifo eky'olukale awajjanjabirwa n'abalwadde abalala. Batwala kuseera ekisembyeyo. Bantu baba bakatwaleyo bwe bati wayitawo ennaku 2-3 ng'oli akola ki? Ne bakuŋŋaana boona. Bintu bye bakola si birungi. Bakyuseemu nzi. Nga Pasita Yiga nga wateeka Bibuuza mu nnyonyi n'agenda ng'agaba ebintu, nga bwe wamuleeta wano e Nakasero n'otandika okumansa ssente, ng'omansa ssente ezo ziwamansanga ezaasigalawo kw'oba otoola. Kyokka twogeddeko n'abantu ab'enjawulo ku mbeera z'abayimbi ne bawa endowooza zaabwe mwe balumbidde abayimbi obutafa ku bannaabwe nga bakyali balamu. Kyokka bwe bamala okufa ne batinkiza n'okusonda obutitimbe bw'ensimbi nga kino bakiise kweraga. Bagenze mu kuziika te baagala okulwanirayo, baagala okukola nti ebinvuulimuligamaze empaddi yakakadde empaddi y'emitwalo 5 ng'ate omuntu amaze okufa. Munnammwe bw'aba ng'atuuse mu kiseera ekizibu mumuyambe nga mulamu. Bakyuseemu ku nkola gye balimu abayimbi baleme kujja nga bali amaswaga simanyi amaswaga. Basabye abakulu bano obwangu bwe bakozesa nga waliwo munnaabwe afudde bwe bukozese ne ku balwadde nga Hajati Bibuuza abeetaaga obuyambi. Ye ne mwambala amatishati mulaga obulumi temulina kye mwalumiddwa. Munnaabwe abanga mulwadde tebamufaako, bafa ku muntu ng'amaze okufa. Ate temubagulako mpalana. Mubayambe mubadduukirire. Abamu babawadde amagezi basseewo ekibiina kya munno mu kabi oba sako mwe banajjanga ensimbi ez'okubayamba mu bizibu bave mu kuyisa ebivulu. Bakolewo ekibiina basobole okusevinga nga ssente mugulewo akawunti nga yakubayamba mu buzibu. Crash Nsamba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.